Ensenkano y'abasuubuzi ebadde ku Hotel Bruford nga yeetabyemu abasuubuzi okuva mu bitundu by'e Masaka n'embalala n'ekigendererwa ky'okutema empenda okulongoosa empeereza ku mwalo gw'e Dar es Salaam ekya Tanzania. Emu ku nsonga abasuubuzi gye banokoddeyo y'embeera y'ekkubo eriva ku nsalo emutukula okutuuka e Masaka erijjudde empoopogoma z'ebinnya ng'oluusi n'ebyamaguzi byabwe gamba ng'emmotoka bituuka byonoonese. Lole Livingstone Nviiri ngono naye yekukola amaterekero g'ebyamaguzi agatekebwawo Tanzania agatulugunya abasuubuzi n'okubabinika obutitimbe bw'ensimbi kyokka ng'ensonga zaali badde ziggwera ku mwalo. Baba TPA wano offices ziri e Uganda bakwatagaine TPA e Dar es Salaam batuyambe moroka za fezi umezi jie Uganda siyalina mpoti kube moroka wazi bambu ya vintu metutuke no customer kuwagulize motoka atina hakula banga gwe ya vintu mmoto. Ekizibu ky'obutakwatagana mu lulimi n'okulemesa banna Uganda okwetaaya nakyo kinokoddwayo ng'ebimu ku bikalubya eby'ensuubulagana wakati w'amawanga gombiriri. Akulira abasuubuzi Masaka Engineer Ronald Bale Mogera agamba nti bannayuganda babadde bakaaba twaha olw'ebintu byabwe okukwatibwa obubi n'ebisale ebisusse kyokka kati alina essuubi nti ensinkano eno yakugonjoola emigojobano gino. Avunanyizibwa ku by'okumanyisa abantu ekitongole kya Tanzania Port Authority Nicholas Kafera agamba nti nabo tebatudde nga bali mu kwogerezeganya n'emisiso y'ebyenguudo okulaba ng'oluguudo lwe mutukula lukolebwa kuba lufiiza kinene. Ono era agamba nti nga bayita mu mukago gwa East Africa baakulwana okulaba ng'enkola ezimu ezinyigiriza abasuubuzi ziggyibwawo okusobozesa abasuubuzi okwegazanyiza Tanzania. Alex Mbonye okuva mu Uganda Shippers Council agumizza abasuubuzi ng'ensonga zaabwe bwe zigenda okukolebwako mu bwangu.